ngao mainti Bebe Cool yakoze yabadde ayogerako eri bannamawulire ngalumu mu ntandikwa y'omwaka guno yasobodde okubatenga ayogera ku bingi ku bayimbi n'ayogera bingi nnyo yatuuse ku kivulu kye ekivulu kye bayita Nkuka kinono kyateeka omukulu gwe bayita Abitex yayogedde bingi nnyo n'ategeeza nti omukulu Abitex bwe gaba mabanja agaalimu akadde kano olw'ensonga nti ekivulu ekyo kitegeka weetaaga sente nnyingi nnyo era agamba nti omukulu Abitex amabanja galimu okusinziira ku Bebe Cool yagamba ekivulu ekyo waba akiraba akyafunye abantu 3,000 aliyeni siki n'afuna enkwakyo 1,000 kati agamba nti Abitex kyalimu embeera senyago n'omukulu Abitex yayogeddeko ne bannamawulire n'ababuulira obuzibu bwe n'omukulu Bebe Cool buvaawa n'agamba naye byamusobera naye katutandikire wano owulire omukulu gwe bayita Bebe Cool. Aha, omukulu Bebe Cool ng'agamba ndi Nkuka yasaza Abitex tutandikire wano ku Bebe ng'atunyonyola ebyo nabigaana era nkyovolaba ne wano kulisitula kwa section 2 GGM nabadde ngenda kuba abayimbi naye mbawoninze next year nja bakuba ababa abagenda erugo gaabo ne badira ne wakola fish eye mbu rugogo ya Jude abo kakati I performed ku nkwakyo kusawa nya Saturday na mulimu abantu nga kakaga kusawa satu kitundu atenga abantu baabwe bo bajja kiru era nagenze okufuluma nga line zikoze ziti so CBS ebera n'abantu emitwalo esatu ena obe etan Nkuka bagitunda milioni bisatu ne ofisi ya Kabaka n'ogiteeka mu milioni ameka atano tuli mu byama bya government ya Buganda uliriza genda maso e milioni bisatu zaba gogo za kwatana hawa bali bananyi then bamuteka keteka aino kuwa office yobwa Kabaka milioni ameka atano zezo milioni bisatu mwameka mwatano ngatana kwata ku stage sound obaba yimbi ne advertisement endala kati gwe abo e milioni bisatu mwatano rede be bantu emitwalo esatu nechitundu ku mutwalo jukira yasose na atema okuva kumacha paka mwenda 10 meka 5 nizivako agwabade gumu kitundu gumu kitundu na jacket 5 niguba gumu kakati first of all aina emitwa abantu emitwa le 3 ne kitundu jaino kusoko ku okuja kale katugatire dana ne stage production aya basi Bebe Cool ngatema ekivulu ky'omukulu gwe bayita Abitex wano wagamira taliyeni skin ya mujeko milioni nga 10 kubanga mubumpimpi aliyeni skin yafunya abantu omutwalo gumu n'ekitundu kundoza Bebe Cool yabyogedde awa Bebe Cool list so katugambe Abitex to break even yetaga milioni bimeka bitano abantu emitwalo emeka so aliyeni skin wajana kujja ku mutwalo gumu aba kukubye ekigwo kyabukadde 10 kutaka yeah, nauliriza ababa wagizi bebabera mu Nkuka babadde ku nkwakyo jibabira banyiga subwa jana mujako omutwalo gumu ze milioni 10 gwe kwa ekifananyi ngo muntu akujje mu nsawo ku kivulu milioni 3 beba min show so figures zolese yes omuntu eri agenda kwebuza omusajja abadde mu ndongo for all this while because the people that actually do Nkuka are big time promoters in this country Luba kati soketi kusoko koma bajo bworoza lwachi Luba yava mu Nkuka they beat tebachikulimba bidingo teka yo request mugende munonye ku Lubaba we ku store entufu it's a very expensive event to organize era to break even you need a minimum of about 2,500 ate jukira na gamba bami hapo na magamba naye tuongeze ku sente zachi ze entrance cause the expenses are so kate chiwatu nse sichabona zendicha wait mchitegede ye mukulu gwe bayita Bebe Cool ku list webadde ayogerako ku nsonga za yayogeddeko ku nsonga z'obucupa n'agamba nti ensonga z'obucupa ezasobodde okubatenga zalabikidde mu kivulu ekyo abayimbi bakubye Bebe Cool yagamba bwati ku list yera ne bajja ku time ekironga abantu bakoye basubira abayimbi banene really so n'abayimbi abato bajajinge nabo bajajinge agamende nayo manyi wano nyinzo ku oku kati nja ku example Nkuka bajifula political ya opposition
ate gwe omuyimbi asiba awugane na rem ate olumbi kati guya gala kiddala abavuuka bakolere ki Nkuka yafuuka dipoli kyemala ndokuwajikubako kakati Douglas mwenaffe mubaddewo recently nga Abitex alanga Nkuka nga jiranga emyaka gyonna nze kyangobesa mu Nkuka kuwagira Museveni today kyangobesa mu Nkuka ne kyangobesa ne ku mikolo gya Buganda haya basi ye Bebe Cool we yagambe kati omukulu Abitex omutegese yatandikidde wano yatandikidde ku listi n'agamba atandikidde wano ku nsonga zino kubanga yagambye ekivulu kyasaze omukulu Abitex Abitex ayogera bwati ku mukulu Bebe Cool saagadde n'okumwogerako bingi kubanga yagambye Abitex mwavu omuntu omwavu akola event esinga okubeera eyitutuma mu ggwanga erimu half a billion n'ovaayo n'ogamba nti mwavu n'otandika okukoleereza ebintu ebitaliiyo omuntu oli munne ow'omukabira eyafunye abantu 2,500 abantu babadde nga ba birthday party n'ovaayo n'ogamba nti yafunye abantu 10,000 kati zemanja agala okumuddamu nga bamaze okumutweka mu kyuma ne bakebera omutwe gwe ne tulaba obaddala omutwe gwe mulamu haya basi Abitex ye bw'atandise bw'atyo Abitex agamba nti omusajja w'okukibira owa Fangoni Forest alien skin yewe yalabyemu yafunye abantu 2,500 agamba bwati aganti Abitex okutegeka Bebe Cool mu Nkuka mpozi nga Bebe Cool ye yasasudde kubanga tachaina muntu gwayinza kuyingiza Bebe Cool bembanze bakumuyimbisa nga mu Nkuka ye yayina okumpayo wakati wa miliyoni z'ettaano 10 kubanga tachaleeta abantu tasanyusa abantu wabulanyiza banyize kakati abagenda kujja kubayimbira ki yatuuka kuno kuba nzina nkyasinza okumuwa sente nyingi mu bato ya Good Life ne Bebe Cool mu miliyoni 15 mu bato eyo era yatusala y'omu ku bayimbi abatakyaleeta bantu mu kikaali era b'omulanga oba omuyambi buyambi we mbulirayo ebivulu bisatu bya performance omwaka guno ali eri ali mupya sene za NRM omutali musango ye yafuuka musabirizi wa NRM okutali musango era mu music industry tacyayinamu we bayinza kumuwa ntebe naye bwe bateekako mu baali babadde ab'amaanyi sobola omuteeka ku kameme n'abeera Kitegedde bw'ategeezezza Abitex ayongeddeko n'ategeeza nti ebivulu ebyasinze okusala mu mwaka gwa 2023 ekisooka ky'ekiwadre kya Bebe Cool ate ekyekyasa ekikyasinze okuba ate nga kisinze ekyenkwakyo tekyagirese waggulu kubanga wulira yabadde ezimu ku shoo ezasinze okusala kubanga yabadde concert ku 2,200 expense yabadde miliyoni nga 12 yafunye miliyoni nga 6.5 ku nsambu ebera flow pra kubantu abalabi baffe baba tebabimanyi tebayingira mu be balaba abantu bo balowooza bangi naye ffe tubala abantu ne tubakubisamu sente kati ngeze mu Nkuka ngeze njagala abantu 7,000 oba nfunye mukaga kitundu ntaddemu meka ntaddemu miliyoni 4 naye ye byasanga byayogera namulabye abamuka buba mu nsi olw'okuba ayagala ayogerweko okuva ddayo muntu wa ntalo ayogerwako mu biboziboozi ezimu ku konsati zasinze okusala omwaka guno esooka bagiyita flop of the year yabadde kiwaatule ya Bebe Cool tonkanga kamu nye abantu 10,025 ku 2,700 bw'okubisamu 2,200 oba ofuna seremeka ziba miliyoni zinga 5 nkaaga awo kayebala miliyoni 7 naye ngatekamu 12 ate flop of the century ye Nkwacho Festival naye Katonda yatuyambye Nkwacho Festival ye ate esukka waawo ku mwaka flop of the century kubanga concert kituyambye yazunze nnyo Nkwacho yazunga nnyo naye Katonda yatuyambye netafuna kabenje bantu bafalala kufiiramu aya basi ye Abitex bwategeezezza ku nsonga ezo agamba nti omukulu ono Bebe Cool tamuyinaako buzibu naye kulira Bebe Cool siyamwetaaga naye ataneetaaga Bebe Cool nze simwagala bwagazi olw'entegeera ye Bebe Cool abantu baavu bonna abaavu basula mu ddiiro lyo basula mu ssuuka zo Bebe Cool b'oyita abaavu omwavu ategeka ekivulo ekiri mu miliyoni 5 oye mwavu mu kutegeerako abantu bonna abaavu Bebe Cool basula mu bwa apartimenti bobuli obuzigo bobuli omuntu ategeera bw'ati mu Buganda omuntu bamulangira bwavu kitegedde Abitex bw'ategeezezza omukulu Bebe Cool yakyakolima agamba nti naye bamuganye okuyimba
Abitex yagana okumutegeka mu Nkuka olw'ensonga z'atamanyi naye. Njagala kuweereza message Baganda bafa b'embalala. Mbagaye nti naffe Abaganda batugaana okuyimba ku Nkuka. So si obuchupa bano babakiriza noyimba. Mwenno babakiriza n'okuyimba. Fere twali nnye nayo. Chovola batwakoze yaffe nkwacho. Kitegedde. Bebe Cool yazze mu Nkwacho era agamba buli mwaka. Bagendo kitambuliza. Abitex agamba nti eyo list gye mwawulidde ya Bebe Cool. Agamba a. Amakulu matono nnyo kubanga. Singa list yakoleddwa omuntu omugezi, nali badde nsobola okujiwa amakulu. Naye list bebanga yakoleddwa omwami gwe tuyinza okutwala nga faded artist. Mu bantu abalina okukola list ali omu kwabo abalina okukola list. Kati list bevaayo nekolebwa omwami nga Lutalo kubanga ali active bekolebwa abantu nga Shiba, bekolebwa abantu nga Winnie Nwaji, bekolebwa abantu abali active bumanyi namu abatambula isobola okujiwa ekitiibwa. Naye oyo omwami kati engeri gye yaggwako gye yafedinga mu music industry akitwala ng'okukuba oluyimba kubanga omuntu amala omwaka mulamba nga takutayi taina luyimba lutwendinzi Moses Matovu avayo n'ayogera ku music naweebwa ekitiibwa Bebe Cool lwaki avayo n'akola listi tateekeddwa kukola listi.